Yes, ku ProGen Media atumatunga tucha kwa saganya ensonga za babaka segirinya Muhammad ne Alex Sewanyana okutegera ekitufu chechi kukutebwa kwabwe era nembera esawa zino jebalimo era nokutegera oba baba chusa timing oba nedda atichadachi hiyo convoy eyo mukulu awajeno yoweriti wabura Museveni oba muyite IGP atwala polisi omukulu amanyiddwa nga Ochola. Mukulu ono Ochola chadachi convoy ye mwatu yavuddeyo netomira uwa boda ne mutira wo kwavudde kuwa boda ate mwatu yatomide n'abantu abalala byabademu kaga bo ate mwatu bali injadi. Mawulire ganna kunyo okuva side eyo naye nga tutegeza abakulu bano kitufu ebitiibwa byonna biri kusaidia mwe era nga mwe abaina ebitiibwa mwe abanyini kubo mwe abetaga kyebayita right of way era nga patrols batambulirako naye tutegere nti waliwo kyebayita akobuntu nako katusigale muko tuyinza kuveri buvino itambatu olwokuba oli mbwangu oyinza n'okuba kyogenda okukola si kya mugaso obaki. So tuberemo nako buntunga abakulu naddala abantu abaina ku dini naye bino nzo byogera nenga nebo bigamba temuli yadde nomu aina mu dini basajja atebo bafachi mu buyinza na sente naye nga ensonga bwezo tebezikyali bo bafiiriddewo naddala oyo wa boda ate kwotadde ne bali omukaaga bo bakyali bubi mu ddwaliro naye nga ye update gye nkuleetedde likinga commentinga era subscribing ko ProGen Media.